Bana ababadde bakulembeddwa mu Hajji Asuman Ssempebwa chairman wa district ye Kiruhura. Ategeezezza nti okugenda e Kibuli babadde tebakyalaba bukulembeze bwa Kampala mu kadde bwe bugenda kubongerako na kubakulaakulanya. Wabula nga bongera kubeera bubinga eddiini y'obusiraamu. Era ati baana na 15 twali obudo. Kati zimaze okugenda mbaana za 15 nti. Naleka kazo primary ng'eri mbaana 2 plus. Olwaleero ne kugamba kati maya abantu najja. Ground. Olwaleero supreme yagifuga bweti musumira waita abaana akumulabana. Kwanza ngaisha disuti y'obusiraamu eri nakozesa amaanyi maanyi n'esimu zange zaagenda nyingi. Na ye finally aina saga ngi fana ichiyo tibali kusiramu baini bya byabyo yensonga lwachi na chusa lengamba secretary general office ya supreme mufti Hajji Twaha Kezaala alambululidde banengere obukulembeze je butambuzibwamu ekibuli n'entottoze basala okwongera okulaakulanya eddiini y'obusiraamu okuzimba obukulembeze obutali bwa purification ngakasa ngambi ani yaveri na yakomiweka ku bukulembeze Mzee, si amu sabafayo maada kule mirimu ajirina. Katifatua mkule mmeze wafu, si mwebu chuo. Pui gilizo mtu atali kila wansi ya ino kukula. Pira ino kubani fayo. Netumigiza no kuliputi inga. Ntibuobo kuzo mkule mmeze. Tiba kuwa kuhimiriza mbidala. Tiyo kathu wafu wiki kukula. Tuwa gara kuhimirize mchidala. Nganemi kule wa wakusawa. Mzitu inemeka. Bana mado ina bameka abana basoma bali bameka abantu mamsini afu bali bameka ngobina muchi omwe mukulembeze Super Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shaban Galabuzi agame nti obusiraamu bwakosebwange byali bizimbiddwa mu ntandikwa byonna byasanawo nga kati bazimba bupya bwatyo n'asaba bonna babeegasseeko bakwasize wamu okukuza eddiini y'obusiraamu nga bayitira mu bwesigwa n'obwesimbu eri eddiini y'obusiraamu bafuna okukosebwanga abasiraamu twasubira obuweereza obuliwo Uwariwo kwa Uislamu wa Amasu. Na ye, ebintu ebikumiddwa emyaka egiweranga kikumi nga bikumiddwa olw'Obusiraamu. Olwaleero tuliko abatandika obutandisi. Supreme Mufti bano abategeezezza nti kati be bakola bagenda mu maaso awatali kukkiriza muntu yenna kubazza mabega. Nga bayitira mu bwesigwa n'obwesimbu eri ddiini y'obusiraamu. Ali mu ofiisi yaffe ojja funa bingi naye ng'olaze nti oli muki? Mbona mukyali awo nga muli kulaakulanya onaaba okyakulaakulanya ogati nange nawo ntakalyaga wano ndi wadde obusiraamu. Nolwekyo obwesigwa ky'ekisumuluzo kya ofiisi yaffe. Oluvannyuma Supreme Mufti bano abakakasizza mu bukulembeze bwe bw'atyo n'alonda Sheikh Ismail Kakooza. Na Supreme Mufti we Kiruhura we Kiseera. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukurumu.